obukutu obwensonga wajja amawulire gennyini ago agasaanidde nze salina sifu ndina emuteri mahali kiba kalungi mutuufu wekuba nga agambye nti wetuba kusaba saala katonda yekka yasigadde okuba nga atwanukula naye uganda gyeraga naye tamanyiiyo era n'asaba nnyo katonda yanukule atase eggwanga uganda otherwise kyetulimu kirala nnyo eggwanga mu kaseera kano ebiriwo kwe kufa kw'abantu mu nfa mutuufu etategeerekeka atomeddwa akubiddwa masasi atulugunyiziddwa n'ebintu ebiringa bwe bityo bannamawulire embeera gye bayisibwamu bali mu bisago bali mu balwaliro bajjanjabibwa n'ebintu ebirala bingi nnyo ebigenda maaso mu ggwanga Shiba agambye mutuufu katonda yasigadde okwanukula essaala yaffe otherwise abantu kyaka kibavudde mu ngalo ne bamukulembeze kikyamuli mu ngalo naye tubafe abantu tukyesobola kati katonda yasigadde okukola ekyo naye waliwo ebizibu gye biva nga tebiva wala bizibu byaffe byatandika 2026 kasala jawo ebisanja omuzi bwa uganda bwetulina olwaleero oba byaddamu kubanga byaliwo keeriantu wabeerawo ekizibu kijja kikibyodinga ne woba nga obadde okola obwenzi nga tonda nakuteekamu obulwadde bwojja ofuna obwettabu oyina otafuna ku mukazi asooka nijo gina okubeera nga obalemerako balemerako omwekumi n'abaana mumuyolerakitondaakulaza ekyokola kimu nyokolaki olemeddeko so nekinno ekyaffe tunatulaze nti kisanja twali tuteredde sajja asose nafuga emyaka 10 afuzeko ebiri egisooka okitegeera setinga uganda empya eyoko ya demokrasi yateredde ngwate kati tukyuseemu wano zeze 2011 2011 ze nkubuli ndobosaga kugwayini kyali sibuna kwa prezidenti wa uganda singa prezidenti sebini yabako 2006 nkikubulira kuzaba kugwayini tyali esimbyewo kuba prezidenti wa uganda nga tyayibaddeko musajja wano ate wakyajja nga abaprezidenti bakyuka olwo nagibala n'agenda oba okitegeera naye ekyomuntu omu kubanga yafuga kyakuletengawo embeera nga omuntu yenna najja nga alina siyasa ekwa fiva za katonda esajja mu appreciatingawo nga waali kati ekiriwo kati simba kyayogerako kirudde emyaka giri 14 twakola kusemateeka ntitwongere ebisanja prezidenti museveni nadda namala agamambi nno akalunku avuddemu n'esegundi onogana bajja kukakkana emitima naye azo ngazi nga kyali ku baloti abantu bonamanyi nga bagwamu ku sayidi yaabwe abayimbi nga shiba nabo tebali bulungi era ndoozi essaalayo yeemu ne ku sayidi yaabwe kubanga bw'otunulaabadde national bcause nefaanyi byapositinze ku akawunti sezenjawulo byaga polisi ekuba abantu oli afudde nebamutomedde omanyi politics yalaninga ensi mwewatu bagamba nti nze sironda kituufu irinakyokwatako naye kasabira nga politikal ensi teri stable terali mugosola kwa ne kukwatayo naye bakwana okusima ttooyi ajja bwogisima gwewo ekikompola kati ogenda gisimirani ngaezaganya abantu bangi kagezesa bintu ngeandi nonkulaga mubantu batya okusanga abayamu mirimu bwegityo ensi yagivaako olai nawe bakwana ogisima nga bwogisimya basinga muddukadduka ogenda gisimirani so political stability yekolaki yekola sphere zobulamu bonna ezisigadde bantu agaba nze sironda tusogera ku byabufuzi kituufu naye nsibulanga politikal erimu chaos na biki yes olyanza okuza nti lwaki shiba omuyimbi ate atandika ebya politics kino tekiri politico omuntu emirembe oba eddembe teriri politico omuntu alina eddembe lyeomuntu yeetaaga obukuumi omuntu yeetaaga okuba nga tali mudduka bo benyini mu muziki waabwe babagaana okuyimba ate abayimbi abala bajja bakola bayimba so byonna tibayisa bulungi era webasaala ebyaekizampo gye tulina ya somalia balina omusajja addukira mungeri emisinde negoze kati nabalaba yalekayo mufala bana okubanga gye balina egrawund eryewaka tulina okuddukira misinde ngaoli sitepu tibigwanga bibe natendekebwa byakimpatiira nekwaba omupiira kiza talenti zimutalenti ey'esomalia endala yalinyibwako ba political instability eryewaabo kale so ne naba oyimba otya nga music mulungi naye nga kibuga tekiteredde katusabe essaala ya shiba eyongereko essaala z'abannayuganda abalala abayimbiabafuzibasabire abantu because abaagala okukulembeza abapya bali very determined n'ababuyina regardless oba banafuye nabo baliki sebisa ezingunyinjovu we zirwanagana abato obusubi tebusimattuka
Njovu biu ziruani. Osui tebu semato. Osui webu bona bona. Noba tu vidi mwezo bero osui wenyi. Ate walono le rugamba ti ezenka na kane visiki. Yeah, soka. Zaka. Yona tu imo politics. Wino bero osui walani duwe polo. Walani duwa njovu. Sidi kasuli. Kale, wale kubanga mkovene.